Museveni omusajja omunyarwanda awedde engalo yajja muno mu ggwanga lyattu ng'agobwaya z'amasannyalaze alabe wa gye ziggwera. Ono bwe yatuuka mu ggwanga twamwaniriza, twamubudaabuda, twamuwa ekyokulya n'ekyokunywa, kumbe tuli mu kweyolera kabwa kati kali mu kutuluma nteega. Museveni oluvannyuma lw'okumwesiga nga tulowooza nti muntu twamwesiga, twamulaga buli kimu ekyaffe we twali tukitereka. Ono yatukuba buteba n'ejja byonna n'abibba. Wabula ono yaleeta banywanyi be ne bawamba enzizi kwe twali tusena amazzi, n'ettaka kwe twali miranga emmere ne balyezza. Okwo kwennyini ku ttaka lyaffe kwe basinzidde okutunuza bannansi kali olyongo ng'enkoko ebiikira awali embwa. Museveni abonyaabonyeza eggwanga omuli okulumya bannansi obwavu, okubabbako ebintu byabwe, okubawamba, okubatulugunya, okubooja paasi, okubasalako ebitundu by'ekyama bepo n'abandi okubakkiriza ezzirako. Museveni alina mutabani we gw'asuubira okumusikira. Wabula bwe tumunoonyerezaako tugenze okukizuula ng'ono mutamiivu wa ddanga obusungu obw'ettumbiizi nakyemalira, ayinza n'okubanga tawabulwa kumpi kwenkana kusinga kitaawe. Tumubuuzizza ekimutulugunyisa bannansi, bakiraamu okukola maaso ng'enkoko enywa mu lwendo, atuddamu nga bwabogoka era nga bwakinagguka nti tusinikire muli ebinnyo siffe twamuleeta. Tugenda kufa. Wabula tetwagala mutujjemize n'okutandika okutulowoolereza. Edda gwe twogerako ye Museveni byalimaana, omutuuze w'oku kyalondererwa ekisangibwa mu ggwanga erya Japan. Bannaffe mwebale kulaba binsanga wano TV. Yenze muzeeyo musonso, ndi naafu Londoni. Tugenda gakomewa nagomu lwaleero, tusisinkane mu paati ey'okusatu naye tetugaleserwakuba nti tubadde twagala. Laba batandise okukwata ku luggi. Baba bannaffe.